Democratic Party mukama wange nga bw'okimanyi yenze National Legal Advisor wa Democratic Party lwakuba mu nsangi zino waliwo yatuteera epipa mu mulyango ng'agezaako tukeereyesa okuvuganya obulungi naawe ssebo naye mukama wange tujja kuvuunuka olusozi olwo munzikirize njogere mu biti bina byokka ate mu bufunze ekisookera ddala nze ndi musajja munnabitone oba mwakitegeera ne mu nsangi ezo pulezidenti wa Nuupu yababuulirako nti Nalukoola oyo yali atuula mu ngoma mwagala kuwakana ekyokubiri mukama wange sikoma kuba National Legal Advisor wa DP wabula mbadde puliida wa Honorable Kato Lubwama waliwo omusajja yamuwalawala n'amukuba mu mbuga z'amateeka mpolereza Honorable Kato Lubwama ekisanja ne kiggwako nakati omusango gukyaliyo bassebo ne bannyabo temukiraba nti nange ndi naggwano nekuwolereza ttaamu ya palamenti neggwako ng'omusango tegunnasalwa ekirala mbasaba era munzikirize mbategeeze nti nfiiriddwa munywanyi wange Kato Lubwama yabadde asinga okumanya kuba artist ab'amaanyi nti kitange ate artist nnyo nnyo owa talanta sebo mukulu waffe mukiibika akutegeeza kitange ye yazannya omukazi sebo ye Serugooti Swipe atudde awaawaawo era twalabagana wiikisi bbiri emabega ne Honorable Kato Lubwama naŋŋamba njagala kuzzaayo kitaawo ku siteegi ayake naye tekisobose kubeera abadde musajja munnabitone ng'ate munnabyabufuzi lwakuba ebyobufuzi bya Uganda bizibu nnyo buli lw'obyetabamu obanga agenze mu ddwaliro ly'abalwadde b'emitwe essaawa yonna bakuba akabalangulo era bannabyabufuzi n'abalala bakuba omusajja wange akabalangulo n'atadda mu paalamenti naye ng'abadde asaanidde Honorable Kato Lubwama bassebo ne bannyabo ekigambo ekitone nnyo ekizibu mu nsi muno si kufa wabula obulamu obutalina kigendererwa obulamu bwa Kato Lubwama bubadde bwa kigendererwa era n'akola ebyo ebisaanidde y'omu ku bubonero obulaga obukulu obuli mu kukola ennyo nti era bw'okola ennyo ojjamu ekyamakulu laba okulemerako kwe nga bwe kufuuse labayo mwenna bwe muzze wano olwa Kato Lubwama ensi eyogera eyo ebweru olwa Kato Lubwama mwebale nnyo mwebalire ddala kubeera wano mbasaba mumuyigireko nammwe mwefumiitirize ti nze bwe ndiba ŋŋenze okulunda embogo nga Kato Lubwama ani alintuulirawo ani alibeerawo akagamba akasembayo sebo omukulembeze wa National Unity Platform nkwebaza ne banno olutalo lwe mukutte mu kununula eggwanga lino obufuzi obwenkanu bw'osirika obufuzi obwenkanu bwegiriisa musigalenga mubagambako bassebo ne bannyabo buli omu waali naddala ku nsonga y'okulwanirira eddembe ly'obuntu eddembe ly'obuntu eryange lirina oluganda ku liryo eryange bwe liba lirinyiriddwa eriryo liba litiisiddwa y'ensonga lwaki tulina kye bayita universality principle nti gwe bwe olaba eryange nga litwalibwa lwana okulaba nga olutaasa eryange ng'eriryo terinnatwalibwa bassebo ne bannyabo mu nsonyiwa ensobi ze nkoze mu kwogera nze nvunaanyizibwa ku bigambo bye njogedde naye nammwe muvunaanyizibwa ku ngeri gye mubitegeddemu mwebale nnyo mwebalire ddala owanyi mukama wange akubye ka disclaimer ako akubye ka disclaimer kawange Joan wabaddewo kiyamano meya w'Emityana yadde agenda okwogera nga bino ebigambo bya mufuuli Katonda alyoka asumulula ebizibu n'abala naga nti ebyo byoli naye ne kanso Nalukoola
akubye ka disclaimer. Obudde butono kansabe na bano bayitemu mangu tusooke tutambuze tumalirize.